akayimba kaleira kayondo kaweereza omugole omwami n'omukyala bambuga ngamba sabira nnyo lunaku olwalero mukolo gufaana ne kyemwagala bulijjo nebuuza oli timu ki nze ndi timu wakati awo oli wakati aa mazo okulaga gyoli aa nedda akayimba atoka alabu kabyokaweereza omuntu poza te mawulire agenda kugenda wala nnyo Meja Kigundu gwe tumanyinga bawa mama mafina oi gambo ari wakati omwami yamuwowa aha gwe yawowoye ake omwami yatwala omwami yatwala mama fine chikuli ne baba wowa ne baba wowa bwo aga kafuluma gagamba bamukubida masasi na omukumi we emasana emasana afu gagamba bafudde bombi naye ngabukede jja kuwe kwa mawulira agasinga wo kuba matufu ennyo kwecho but so far kichageza ko kulaba ntino tuchinonyeleza tukakasoba da chitufu oba nenga bitufunye bibi. Sofa checho atenga tuina yo Flavia na Mulindo asule masana. Okay, yani badala kubira kusimwe saa wazino watubuli checho tufu ekili yao. So eliya luimba azi alisaidi yao masana kwao. Mama fina na yetu bila kwatu munonya katu tubuze ko tulabe nenga we kibanga checho tufu bambi ina lillahi wa ina ilaihi. Nenga tungiro kuita police tutase ku bantu ababera ne mundu mungeri ngeyo. Sawa ya lugambo tugenda kubate nga tujivako nayo. Akayimba nzira yo nkaweleza abagole to be abagole already bore. Bagamba chigwaliro. Naye nsibirire ntanda bagenda ku mukolo guno mugendenga muli de Silvia Wall. Naye Sophie Gombia yasinzo kuleta buzibu. Yali ruda wanga bago batte baga batende. Tusoka tumira ku Silvia Wall. Yonaga. Atakutia nzenti ya yeye. Kemanya alikusaini sawa zino. Okulanga bwe kitambula ku mungi na yeye. Yeye talambita gera vamu ramu. Jona labye ku bantu tubakambwe. Ni bamuvumye. Omukolo ogu. We guna gwera lero. Na Silvia Wall atulidemu. Bamulanga ibintu bingi nnyo. Basi kwa bilioni meka. Omugaga gagamba wonna kwanjula moto kazeresi kyo byonna mbali mu bilioni mukaga wadde atumanyira tajja tumanyira Nesi Livia Oli agaliwo buli mwa wekokola mbwa akoze kinene nnyo mukolo guno kwefula na chemalira yawambye mbuli kamono gaba kuponi ahena azigaba matumbi budde gaba matumbi budde sawa 10 ogwe kiro abantu bali mukasikira abantu bavude mukasikinga bayomba ko mugaga ndi tetwifunya bya kunya bya kuli Silvia Oli gakuponi azikwese Owa timu leo. Agendo zigaba. Ngabantu bakoyo bavude mu bale. Omugaga niye buza ne iki kino. Tuli kuki? Rema naluma Rema namakula twe yanziza nyo kwa Mara Gomez ye muno tufulumizo ngole. Mukama katonda akwete. Rema yategede. Oba yagadde kulaga kusema. Maye bande bi. Teyategede baby move ko. Teyategede. Teyategede. Naloza ntino bale Rema naye yagadde kulaga ntiba naye nange bintu no bitegeye. Ne buza kubagole. Abalaze mikolo jawe kubukeda TV nga mwaya Mara Gomez zezimu ne munyuma nyo. Lukolo lugamba lwo. Nenga. Kanto bino ku Sheikh Noom Zata yasinga mu kintu kino na yeye batu selemu kwanyula yawambye buli kimu na kugana buli dwene ngamba Sheikh Muzata kwazo mise mkwano gwange mkwano go obuvunanyizi wae bokomawa nga ye muogezi yakola kino yaruse kisa na wamba no bogezi ne yisa sibu nga yogera Sheikh Muzata na bagamba yeta ina mbozi na bavubuka abo ekibagatta Sente matufu era bagamye mbuga mbugulire moto kanange vwa kuze base toje vuga sema mbuga 1 paka mbuga 15 nze ngavuga pajero mbaga mu masanali mbuye ngavuga pajero bino wala yagamye rwasa ndi mukuru rwasa oneisa mukwano ko topa ku sente si mukwano si mukwano ko atamba sente sibiri iko nenga watyo bamwiso kubulira abagole yayogedde mbuga gwa kwe kifananchi omugole yaso fuluma byonna weyogedde Ala gwe. Gwe. Muzata teyakoze. Byonna gwa bikubye. Nabikubye. Sija kuyigana. So omukolo omuhumpi bwe gwatambudde kigwa lero ku Serena wali eri sawa tano. Nenga kigwa kitya. Sawa tano bagenda kibuli. Bajje ku Serena. Silvia wali tuyambe bannaye. Yogera ngowe ombe. Toleta nyo byalo. Bi WhatsApp byo mu mukolo gwa mbuga. Mukolo gwa mbuga mbuga baila ya mbuga. Nkakutereze mukatu. Tuwabadde WhatsApp. WhatsApp mu mukolo gwa masanali. Anti. Bino byabadde byalo. Omukolo gwa byaggulu eyo. Katika kuulire. Mbuga ye muntu omuntu wabantu. Buli muntu asose emberera mbuga. Ne Silvia wali wagezeza nyo kulandi bateka olukonko wakati. Eba gamye miles wa miti yakoze kinene nyo mukusabiriza omugole. Tikira kwide. Mukuru rwasa nja kubulira. Eneye mukondo kutambulide bulungi mukuru rwasa. Rwasa ya ruwa. Rwasa emano ero nwe masaka. We masaka mugaga wa. Kakati mukasikinga jja azina ne desire amfuwa. Rwasa badai no kuja no mchara kukwanjula. Omchara wale bifana ne yechanga na gadi. Omchara wadi nakawele. Ah, omchara mukuru. Na amgadi gende wa desire. Rwasa msira. Ebyange bivemu. Ne nakaye ndo mchana yali mbakubanga. Engiri omusajjo ono jaina Nti akolagana nnyo ataina ne erinya akolagana nnyo na abayimbi bano kwani ife bisanyu pamuna bicho ebicho ndosa ndosa mwa ulana abayimbi bano atana bizabu aba mujja I mean
Je ne sais pas si vous avez fait ça. Yagandi mutima tonsemberera ndavuge gofuzo n'engamba yi samu ngatalaze wala yamulangira zi gofuzo kati wachi yafunye ma CDC benzi yiyo samu kasomulaba eyo kali yatambuliramu manje wapinga kansubira tedde yo mubondi ya wano tubimanyi bakoye motoka ku mukolo nedda mubondi wachi omugole ba mwambaza ngaba yindi na yafananiranga wayagala awo mugole yagaya yakwera unique ku mukolo gwe wabira bya side yo mukyala okwera unique ku mukyala yabade gomesize Aba nibagizigira mwate ne chimunyi Rena Rema e kati mbuga wayambale byeze muwagira kwa yani yamba dekanzu ari yali yamba dekale tali eyo o yali yamba dekanzu mwana najigira mwe wayambale byo bibiye kala kala atwengala chinawe nega tuna fano tugende ko ku Shiba kwa tako concert yengede hey. E yashaka nzi chibuga iseyo yaiseyo naga ku ticket yeyo na abone bamwaniriza yaise ko ali ku Judica Solutions ya bamwa David abo naga ba ticket yada yambade yambade omanyize ndi timu ya mukazo oyo banange kuno mwaka bakazi tugu tugu sinza gamba gune na ali kulagije nawo nkwate bado kushiba yo mulabe kaje abade Ah.
Okay, our queen tugenda kubanga tuwefuge chintu echo banange mujemu wagire mwana muwala shiba ngaba okaza abakabi abaina che tukoze mugwanga muno tuyimirira ku stage tuwalaga ko guno maka gwa abachara weekend ya Friday ne echivulu kino kigenda kubera nga tugenda echivulu kigenda kubera kuluna kulwa ra bigai mukazi waya yali mukazi waya ajitegeka endi ya bigai ne mukyala we na omanyo mukyala ne kintu yakola nenga asija kudamu kumwogerako bana Uganda ambasa watu wagira abafa abawa nafu tuwalaneko tosa kudda kana kapenoka sako ogwo kuvulugo okay mikono jange ngenda kwanga ambasa bila nenga nkujukiza nti munanga maulege tukuwade tugenda kwanga tuga tuongero kuulira abajja kumpo abajja kubula nenga sofage gagali wo mwami oyo ne munne obo mukumi bakubidwa masasi wali masanafu abagamba bafiriddewo so abawulige ngenda kwaga jja kubukede chivu ngenda kubanga ate obimanya ebisinga ko awo tusinkana luna korenta mu program ate kanayo chani kusawa kumi kubukede TV omanyani gwe tulese akatebo kubaga kubale tabiri kumbaga kati katusabe mmere bale mejisi bajitwala nenga mukama abagole tubagaliza birungi byerere abagenda mikolo mwena tubagaliza birungi byerere ngenda kubanga mbeba za mwena edi mwavu nkubuzi zako mwena mwena ababadde kumpewa ngamula batimu kujoga nsainize out mbagalanya